Amannya agange bampita Shakulu, sangibwa wano ku Fingernail Studio Nansana ku Nabweru. Ngenda kuyigiriza engeri gye tudizayiningamu enjala z'abakyala. Nga bwe nabagamba ku mulundi guli mu kutonaatona enjala tukozesa ebintu eby'enjawulo. Ku mulundi ogwaleero tugenda kukozesa amayinja. Ngenda bbalaga engeri gye tuteekako amayinja okutonaatona enjala zaffe. Kati biki bye weetaaga oteekako amayinja n'okunywererako? Okuteekako amayinja gaffe gano tujja kwetaaga colorless Q-tip, tukozese n'amayinja gaffe gennyini. Naye olwaleero amayinja gaffe gano gabeeramu ne colors ez'enjawulo. Naye olwaleero tugenda kukozesa color red gye tugenda okukozesa ku client, kuba client gye yalonze. Ate ne twetaaga n'akati kaffe akagenda otuyamba olonda amayinja nga wetuteeka ku njala za client okwongera okutonaatona enjala zaffe bulungi ng'era bwe mugenda otulaba bwetukola. Ekisooka okwata colorless Q-tip n'ofunawo omuwummuzaako katini oba osobola okukozesa olugalo n'omettako ng'era woolaba n'okwata akayinja ku mpolampola n'otuuza ku rwala. Era n'oddamu n'okola kyekimu. Okwate colorless otoozeeko, oteekeko ku rwala. Colorless oyo ayamba amayinja ago okutuulako bulungi. Ng'era wewalabye twakozesa gaamu nga tuteekako enjala zaffe, kati ne colorless abanga gaamu ayamba amayinja okutuula ku rwala bulungi. Kati gano amayinja tegabeerako bw'oba olina gateeka ku rwala luno oba rwala luki, gwalina okufuna atiwo n'ofuna engeri gy'otonaatonamu olwala lwo. Ng'era we mulaba we tukoze. Kati nga woolaba ffe we tukoze akantu katini nnyo, tetukozesezza amayinja mangi. Naye era waliwo abamu abasobola okukozesa amayinja mangi, amayinja nga 10 nga baagala ekintu kingi nnyo. Naye ffe client waffe naffe kyetwasazeewo okumuwabulamu kyabaakola. Twasazeewo tukozese amayinja matinitini era ne mulaba ne kiva nga kiri perfect naye nga tekirabika nnyo, tekiri kyamaanyi nnyo, kaŋŋambe bwe ntyo. Ekiddako tugenda kukwata colorless Q-tip waffe twongere okunyiriza olwala, twongere okunyiriza enjala zaffe, zongere okunekaanekana bulungi nnyo. Ng'era ku mulundi guli we nabagamba bw'oba osiigako colorless Q-tip siiga mpolampola, omakinge sure tometta ku nnyama ya wansi eyo. Oyiseeko mpola we kaba kagenzeeyo n'olwala lwo. Enjawulo era mugiraba, luli zibadde tezaaka nnyo naye kati zaakira ddala, zinekaanekanye. Ng'era n'aba mugole ng'asazeewo okuzikozesa ku mukolo gwe, asobola okusalawo n'agamba kankiyite mu luzungu, n'agamba kankozese stones eza red nga zisika gomesi yange, nga mu gomesi mulimu era stones eza red oba gold, any stone yonna, amayinja gonna. Kati nga mukalaba kano kalabise bulungi nnyo, kali simple but very nice, kali unique nga mukalaba. Nkakasa oyize engeri gye tuteekako amayinja gaffe ku njala zaffe. Tusisinkane omulundi omulala nga tuyiga ekintu ekirala. Tweyanziza.